Kubanga ufuna residence obeya akafuna mulimo mu camp kiyinza okubeera nga tekikya kwetaagisa kutwala passport yo for visa stamping kitegeeza nti nti wanono ne ba bosi bafe okubeera nga bebahandling passport si zaffe kyandiba tekigenda kuddamu kubanga weekiri jjukira eryo teeka lya from omwaka oguwedde na kakati kyayongedde okubeera nga kitanyizibwa tebikyalimu byakulimba nti leeta passport yo tugitwala for visa stamping tekikyetaagisa so information hiyo nayo na egenda kubeya fulumina ku MHC ID. Nga olaba MHC ID yao bweto egenda okubanga efaanana nsonga ate yawukanako ku sayi ku ya sayidi eno eri ku mukono gwange ogwaddyo zigenda kuba zaawukaniramu ko ddala. Mutunulia Emirates ID jetubadi na yo Enkadde lacking some information nti so tusobola kumanya which passion ya mu tusobola kumanya tusobola employee okitegeera tusobola bilango manya mulimo kyo muntu gwakola tusobola manya employee we tusobola manya company muntu kijabera akolera so ngate otunulia ko Emirates ID likusaidze enendala yebeda kuindicatinga buli kimu Feroza akolera company weti ekyabuze ko ye salary wabula byonna baali badde babituteera ku Emirates ID. Wanono tebikyalimu kubeera ng'olimba gwe cleaner togenda kuddamu kwetuma nti nkolera mu security guard ate gwe security guard togenda kwefuula nti ate yegwe kashia. Wano omukulu Maktumi yagezezaako okubeera ng'abitugondezaamu twesunga nti at least system weti singegezaako okubeera ng'aitukako ewaka. Feroze, nali agadde okubeera nga nkubuuza. So far, how do you see the situation according to you okuva lwe twaviira mu expo? Okuva lwe twa neyanzula omukisa ogwo. Assalamu alaikum warahmatullah. Okuva lwe twava mu expo, ennaku tezibadde nnyo nnyingi n'ebingi bikyuseemu era okutandikira ddala nze kansookera eddala waka ku nsonga enkulu eya passport holders n'empya eya e-passport. Nti omukisa gwateereddwawo nti fe abali ena babadde balina enkadde tulina chance okuddayo ewaka nga tetutawaanyiziddwa. Naye obuzibu bwe buli ku mwana ali ewaka ng'ayagala okujja e Dubai oba agende omwana oba Saudi olina funa mpya. Kati ate naffe abali eno wadde nina mu visa era ninasigalanga nina osigalayo ate ne processing empya express emitwalo ataano oba plus kisinziira okukomawo wano obutatawaanyizibwa ku kisaawe. So nina ekintu kye mbadde nyagala okubeera nga nti nga nnongooserezaamuko ku bantu ekibuuzo kye babadde batera okuba nga babuuza.